أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twalabanga Allah subhanahu wa ta'ala ku aya ya 30 nga atubuuza era nga watubuulira nti abannanfuusi abalina obulwadde mu mitima gyabwe nga kungulu batulaga nti basiraamu, ng'ekituufu ekiri mu mutima si basiraamu, nti Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kwolesa buziina bwabwe n'abaswaza. Allah akisobola, era yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam singa kwali kwagala kwaffe twalisobodde bulungi okubakulaga ne tubakutegeeza nti gundi ne gundi lwakumulaba nga osaala naye ku layini esooka, naye munnanfuusi Allah yamanyi ebiri mu mitima, omubaka amanyi ebiri ku ngulu. Allah nga twalisobodde okubaswaza ne tubakulaga, naye yamugamba ojja kubategeera bisiimahum, tujja kubawa obubonero kwe bajja okulabikira. Naddala ojja kubategeera fi lahni alqawl, mu makulu g'ebigambo bye boogera. Omuntu ayinza okwogera ekigambo ng'eddoboozi ly'ekigambo ekyo lisitudde wansi amakulu amalala. Ojja kubategeerera mu makulu g'ebigambo bye boogera, otuuke okubategeera nti omusajja bulijjo gwe tuli naye bwatyo bwafaanana. Mathalan, omusajja ayinza okunyumiza sitoori mukazi we yalwadde, n'agamba seeka ngenze mu malwaliro gonna, abasawo bagamba obulwadde bukoze eki? Bubuze. Nengenda mu baseeka, obulwadde bubuze. Naye obulwadde obuluma omuntu nga tebumuta buyinza okukoza kyobadde towandikoze. Otegeeramu ki? Otegeeramu ki? Nga omuntu omukulu otegeera nti oyo ali ku mission ki kati? Abalwadde, abasawo, abazungu bubuze, basheekhe bubalemye, naye akugoba takutadde, ndabula kyakusuuza. Omuntu omukulu aba ategeera nti sheekhe watuuse, alabika agenda yandiseerera. Sheekhe temutunenyanga, lubaala embeera. Bw'oba oli muganda ekimala, oba otandise okukola ki? Okweraliikirira ku muganda waffe oyo. Sheeka sente nzikola zimpise mu ngalo bbanga lyonna, bannange benkola nabo zineziganye. Amagezi ge bampa ate baseeka batugaa nti ate bo bali si bubi nga nze. Naye seeka mutusaasire, osobola okutegeera mu bigambo byayogera n'ojjamu amakulu bw'obanga oli muntu mukulu. Allah subhanahu wa ta'ala aga nti abannanfuusi ojja balabira ku bigambo bye boogera nga birina amakulu
nga gwe omuntu omukulu gojja okufunamu nti haaba seruganda bano tuli nabo ne tituli nabo. Aya eyo nsobera twagiraba. Allah agamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 3. walanabluwannakum, tuteekwa okubawa ebigezo oba mwagala oba temwagala. eyo nuuni tawkidi thaqila bwe yegattako laamul qasam amma eddoboozi liba lyamu ggundu tiribaamu kusaaga. walanabluwannakum, oba mwagala oba temwagala nteekwa okubawa test. saba Allah aleke tuwa testi nzibu, imaani zaffe yange neyo tusobola testi ki Allah ze yeewera zatwewerera okutuwa, pepa ki ze tugenda okutuula. Allah agamba nteekwa okubawa mmwe abakkiriza, nteekwa okubawa testi hatta okutuusa na'lama almujahidina minkum wasabirin, tusobole okumanya abali babujahidin, abali redo okuwaayo obulamu bwabwe n'ensimbi zaabwe okugenda fi sabilillah, era tulabe asabirin, abagumiikiriza abajja okugumira embeera balabe nti obusiraamu butambula bugenda mu maaso. nja kubatesitinga mbateekeko emirimu, ndabe bwe munaaba mugisobodde ogiyita nkakase nti wamma muli bakkiriza, bwe munaagiremu aŋŋambe nti nammwe mukkiriza nti biganyi. abayise ebibuuzo basasulibwa, abagudde basasulibwa. Allah agambye ebigezo nja kubireeta nyizo. Allah agamba pepa ze walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsi min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ngenda kubaleetera ebigezo byange nga mbiisa mu miswiba, ndabe mufaanana mutya. ngenda kuleetera ebigezo byange nga mbiisa mu ibadaati. kati tugenda kusiiba omwezi mulambe ennaku 3 nga teri kulya misana na kunywa, n'abakyala nedda. Lyokenda abe abakkiriza abannamaddala n'abanalwala alusa ze batalina. asabirin, abanasobola okugumiikiriza. eyo no ramadaani si kale, naye basiraamu ekigezo bwe kiyita mu bulwadde kikaluba, ekigezo bwe kiyita mu bwavu kikaluba, ekigezo bwe kiyita ku ssente okuggwako. wanaqsi min alamwal, ngenda kubajjako sente mwavuwale nga mwaziina ndabuba munaayitawo. yali afunye ku sente, lwakuba wano kirabamu baali bafunye ku sente. naye omuntu yali afunye ku sente ne ziggwawo, bava ku zino zimufuna 5,000 janguddeko awo bagibbye, badde ne sente zange. kale omusajja ankomereza nti bekubbye mmeka, ntibadde 2 si ze sente zetwogera. era kuba tebako sente. naqsi min alamwal wal anfus, ngenda kubaleetera ku nafusi zammwe abantu okufa ebirwadde. ogenda okuddeeka ngaomwana akookolimanga nkoko nti asiibye bwatyo bwakola, nti akoze bwatyo bwakola okuva ku dhuhuri akookolimanga nkoko. okola otya? akikaweesi okola otya? mwana akookolimye okuva ku dhuhuri bw'abanga akyusamu n'abogolanga embwa obadde ki gwe kamata okola otya? ebigezo tusaba Allah aketugezesa bannange, tebiyitikako bwe kikwata ku mukazi nekikwata ku mwana nekikwata ku ssente. laga nja kubawa ebigezo hatta na'lama almujahidina minkum wassabirin, ng'ebigezo byange njagala kumala kulaba bani abagumiikiriza abanagumira embeera.
baani aba mujahidiina abagenda okwesiba ebbiri bagambye nti ekyo kizze bisimillah. Baani abanaawayo sente zaabwe ne bawaayo n'obulamu bwabwe fi sabilillah. Ebyo bigezo ngenda kubibawa. Wanabluwa akhbarakum, tugenda bagezesa nga tuyita mu bigambo bye mwogera. Bigambo bye mwogera tujja kufunamu message nyingi. Akukola ekibi, akukola ekibi akolaki gwerabiza Katonda. Oyo aba alagawa ti Sheikh njagala mbategeeze onoga nedda tewali ogedde bwotyo nti nze nkubuulira genda osalayo akabiri nti Sheikh nasala dda azuukuka ekiro osalira akabiri olajanire Allah nti Sheikh gwe ku bbiri n'akasaala abiri mwezi. Naye njagala seeka mu kikakasa olwaleero akukola ekibi akwerabiza Allah. Ebigambo ebyo baba bigamba Sheikh nga gwe babigamba. Kisi kigezo kinene eri omuntu oyo agamba nti mu bigambo bye mwogera tujja kuyisizaamu ebigezo byaffe. Abantu batuuke okubalaba nti ono yatugendako dda tetukyali naye. Sheikh ekizibu kye baŋŋambye ate si kyekinene nnyo mu lwakutulemesa nti kumala balongo kyekyokka nti abalongo bano singa batereera ti riziki alhamdulillah ejja kutereera. Nejjuzi nakula emmotoka yagwa ate mmanji aliko n'enju nejja era yange yokka edduuka lyange lyokka lye lyajjamu amalala gonna alhamdulillah. Mba ndi awo omwana bwe yagwa yamenyeka bumenyusa ate yava ku mmeeza kati eggaali wuno emukubye jjo nnyina ente yamutomera. Kakati nawe njagala ombuule kiki ekyo? Sheikh nabeera ku buzibu. Nobadde omuganda kati obadde ogamba ki? Tisina kyeŋŋamba gwe mbuulira bw'obeera gwe nti weenywereze ku Allah olabe si kiri ku gwe Sheikh. Tujja kubagezesa Allah abaanike munda wammwe bwe wafaanana nga tuyita ku bigambo bye mwogera. Abakkiriza bajja kuwa obujulizi nti Sheikh tetukyali naye. Oba ntegereka. Inna alladhina kafaru mazima abatakkiriza wasoddu an sabilillah ne bateeka emiziziko n'emisanvu ku kkubo lya Allah nga tebaagala abantu bakwate ekkubo lya Allah. Olowooza ategeeza baani? Omusajja ayinza okuga nti akaana kaye kano njagala nkatwale nange mu lujja lwange nfunemu omuwalimu kasome obuwalimu. Musajja muno gw'onyumiza n'agaa nti tolinaayo kanafunafu kano kakadde katigiira bulungi nti abatategeera be basoma eddiini kano akategeera obulungi kakole katya. Era ndowooza abaana bwe mubamanyi bwe mulaba bino bicacu nga nti ekyo kisome Kurani. Kano akaana kakola okubala nti ako masha Allah njagala kabeere ka dokita. Allah mwagala muwa reject. Era omutu omulamiriza Sheikh oyo mukuwa ti si mulalu mulwadde njagala omubbe ebiggo. Bye bigambo bimuleeta n'abaana bamwe pocket money. Bambi kasajja katto ne kajja kukwata Qur'ani nga kajjidde ku kiraamo ekizibu. Akaana oyagala kagende kasome eddiini naye wasoddu an sabilillah mukyalawo oba mukyalawo oba mukazi wo oba mukwano gwo n'akuteera emisanvu mu kkubo lya Allah abadde agenda okufuna omuwalimu n'ofuna batamiivu beere. Kiki ekigaana abantu okuteeka abaana baabwe mu masomero g'eddiini? Oluusi mikwano gyaffe batunulya kale nno baseeka baleero ebyekiseeka bya kijegajega anaalya ki maaso eyo si kyo musinga okweralikira. Shabaasi lwaki abantu abasiraamu tebaagala kusomesa abaana baabwe buwalimu?
abawalimu babeera baavu eyo point. Ekyokubiri nze nasoma buwalimu mwena mwine emmotoka nganze eyo statement nfu. Abawalimu basobola okufuna emmotoka nga tebaguze ngule yeete ekirala ekiki ekiremesa abalaba mu kusoma obuwalimu bwe mubeera ku dduwa ffe tuli obulungi. Basheekhi muyingirekowa abatali basheekhi mweyiiye. Oba oli oyimiridde oba olira ku layini oba oteeka mu kaveera kiki ekibagana okweyata mu balamu mubuwalimu tebamanyi luzungu kyekikulu ennyo kamuzunge mukatagge kati abamanyi oluzungu omanyi gye bali. Omukazi amuleka wano n'agenda n'oluzungu lwe n'azungira e Bulaaya n'amala emyaka waganda egi luzungu lukyamutawanya lumuzunza buzunza. Sheikh ali ne mukazi we oluva ku dduwa ddaka kubona ani ali obulungi abamanyi oluzungu. Olwaliro abaana munyina diguli zammwe si bwe kiri naye ku TV mpuli abalangako emirimu 3 oteeka okubanga omanyi oluzungu. Omulimu ogusooka house girl. Waliwo omuzadde ayagala omwana wabeere house girl ti ono muweerera insha allahu taala njagala beere house girl. Omugwakumeko gwokubiri gwe balanga avuga emmotoka n'oluzungulo asikari. Abaganda bagamba nga tebakola bwa asikari mpozi nga tali Dubai. Abaganda baffe bali ku bwa asikari balina zidiguli zaabwe. Basheekhe bakola bwa asikari. Sheekhe nakuba lifatihi alfatiha mufe kuffe bwe mujooga naye omuntu oseeka okumuyita nakuba alfatiha foundation meka sheekhe bane bakuba kwa alfatiha singa obungi muli ba alfatiha. Kaakati abaana bammwe mubaweerere awatali kubonaabona. Ekinaala ono bwa maulidi Allah agambye nti inna alladhina kafaru mazima batakkiriza wasoddu an sabilillah ne bateeka emiziziko mu kkubo lya Allah. Miziziko gya bika bingi. Washaqqu llaha washaqqu rasula ne bewaggula ku muki ku mubaka. Omubaka ayogera kino ng'oyogera opposite. Ashaq kitegeeza olwatika. Ashukuk enjatika zibeera mu bigere zemuyita enkyakya. Shaqqa kitegeeza olwatika. Idha samaun shaqqat ojja kulaba eggulu nga zonna ziyasize enjatika. Shaq otuteeka naye bweba shakka eno kaafu eŋŋanda eba shakka kubuusabuusa akutegedde naye bweba shaqqa kaafu empalabu kwekola ki olwatika. Allah agamba nti omuntu ateeka emiziziko mu kkubo lya Allah washaqqu rasula ne beebambula ku ki omubaka ali saidi naawe oli saidi min baadi ma tabayyana lahumul huda ng'ate tumaze okubannyonnyola obulungamu we buli. Lan yadurru llaha shay'an tebalina kantu konna ke bagenda kukosa Allah. Omubaka ayogera kino gwe noganze nja kukola kino ani afiirwa gweoba ofiiriddwa. Allah talina kyakosebwa byonna bye mukola bigasammwe ku minzaani yo eitha okubeera nti egenda kuzitowa ebirungi oba ogenda kuwewuka. Allah talina kyakosebwa shay'an nakam. Alinga ategeeza nti waali badde ng'ekkubo lya Allah tolissaamu misanvu eri abaagala okukola baleke bakole. Waali badde bw'oba okola aweenywereza ku mubaka bye yakola ki bw'obivaako ofudde era Allah talina kyakosebwa gwe ogenda okukosebwa. Allah omubaka bw'akugamba nti tonywa mwenge Allah tagenda kukosebwa gwenywa olabe bwe kugenda okukuwa design otandika okuseka otandika okwogera bino ovuye
gwogenda okukosebwa. Allah waga nti obwenzi situbwagala, n'omubaka nakkaatiriza tetubwagala, gwe noga nti sheekha abaana banyirira. Kabulengana hadithi n'omubaka tujja kwambala akapiira. Ani yali akozeseza akapiira? Wanika ku mukono. Era noleetawo tujja kubukozesa obupiira. Ani agenda okukosebwa? Enziku bwene ekwata ani alumwa? Sirimu. Gwe ogenda okulumwa. Allah ataasa gwe. Bw'onoogenda mu riba, bwe banatwala ebibyo, Allah tagenda kukosebwa, gw'okosebwa. Allah agambe nti omuntu yenna atakkiriza, obutakkiriza n'agezaako ate n'abalala obutayagala bakkirize, n'abateera emisanvu mu kkubo lya Allah, n'atakoma ku ekyo ku butakkiriza bwe, n'ava ku by'omubaka. Omubaka alagira birala, ng'ate min ba'di ma tabayyana lahumul huda, obulungamu tumaze obumunnyonnyola omubaka bwe yaleeta nti kyekino. Lan yadurru llaha shay'an, tebalina ke bagenda n'akamukosa Allah. Wasayuhbitu a'malahum, mweteefuteefu okusazaamu emirimu gyammwe gibadde emirungi olw'obujeemu buli. Oba okitegedde? Emirimu gyammwe gye mubadde mukoze emirungi, sayuhbitu, agenda gisazaamu a'malakum, mirimu gyammwe gibadde emirungi. Olwaki? Olw'obuyeekera bwe mwakola ku busiraamu. Gwe tokoze owakanyizza, n'abaagala okukola obamazeemu amaanyi obaterebudde. Ebyomubaka obitegedde obisudde mu gguluka, agaye nti oli wa kika ki? Gwe tokoze, abaagala okukola obaganye. Ebyannabbi osuula eri, emirimu gy'okoze emirungi ngenda gisazaamu. Kati gwe biba bikulemye ate leka kuterebula baki? Balala. Baleke bo bakole, gwosigale n'obujeemu bwo. Otherwise byokoze bibadde gwe byolaba nga birungi, Allah tabuuzibwa ku kyakola. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Mwe bajja kubabuuza ku nkola yammwe, naye tewali ajja kubuuza Allah lwaki akoze ekyo kusazaamu emirimu kyo. Fa'alun lima yurid, yakola kyayagala nga bw'ayagala. Eswala zo n'azisazaamu n'eramanzaanizo lwaki? Olw'okuba nti wava ku mubaka nga tebamaze okunnyonnyola. Tewatuulako wansi ne bagga nti olumbe lubi. Yenaliwo. Wategeera? Nategeera. Waaki? Nga bw'omanyi. Allah naye munaye wali obiraba. Ate bajjajja baalinyiize. Bajjajja baalinyiize ki? Bismillah. Byonna mbisazizaamu. Osobola omubuuza nti lwaki? Tabuuzibwa. Kale twegenderere nnyo obutakuba kifuba ku ekyo kye baba bagambye nti omubaka kyeyakola ki? Kyayagala. Ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abaliwo ng'abakkiriza. Bayita baani mulowooza? Bayita basahaba? Ffe abaliwo Kurani teyogera n'abafu nga bwe mulugirowooza. Bweyita abakkiriza teyita bali abaafa bwe mwaziika. Litundhira man kana hayyan, eno ekolagana balamu. Ffe bwe tunaafa ebyaffe nga biwedde, abanaabeerawo bejja okuyita. Allah bagamba ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikumu, abagamba basahaba basiibe nga baafa. Eyogera naawe bwe bayita, oteekwa n'okuyita banti ya ayuha alladhina amanu, mwe abaasalawo okukkiririza mu busiraamu. Ogandi wangi sebo bagenda kuleeta ensonga bakuyise, naye waliwo gwe bayise nga kati tabifaanako biki bye bagenda okwogera. Yebase tali walowooza birala, bakuyise kati ani akuyita? Allah. Ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, tebajja kuyita linnya ya nti ya Ahmad, ya Muhammad, ya ayuha almuslim, ya ayatuha almuslimatu. Tebajja kuyita linnya lyo, bakuyitira mu nzikirizayo. Ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, baba bayita ffe. Bwe muba mwagala okuwona okusazaamu emirimu gyammwe, bwe muba mwagala okuwona obusungu bwa Allah, atii'u llaha wa atii'u rasula. Akuwadde ekkubo, mukole eki? Mugondere Allah, mugondere omubaka.
Allah agamba ki wala taqrabu zina temusembereranga ki bakuganye nakusembera buli kikola kyonna ekikusembeza okwendako oba okwenda ekitosemberawo bw'olabanga okwambala mini kyabulabe kyandisikiriza abavubuka ekyo tokola ki bw'olabanga balansi ekyo tokola kijja kukuleetera ki Allah agambye nti atiu llaha mugondere Allah Allah byatwagaza kusiiba tola zaka kusaala genda hijja mirimu emirungi mumugondere atuganye ebintu kino nakiri ebyo mubireke atiu llaha musome Qur'ani mulabe Allah byayagala mumugondere byatayagala mumugondere mubireke wa atiu rasula mugondere omubaka awo nno rasula muzibu omuntu omugamba nti omubaka agamba ki tuyina shekhe ekigambo kyogana mu Luwarabu mukhe tuyina shekhe bwowulira akhe nogamba nti agenda kuleeta ekiramu shekhe waffe ali Kampala wano yagambye nti sebo omubaka aga nti gwolowooza teyategeera gwomusinga leero naffe ab'omukyalo eno bakusambya ab'e Kampala siwe kiri oli bw'alaba ngo bwobimanyi ntisogera mannya g'abantu oli naga tulina shekhe waffe ate twalina ne shekhe yafa marhem akyogera mu Luwarabu marhem bw'olya marhem noga nti yali tabiina bi ihsani ila yaumi ddin gwe takulabawo aga nti baseeka bali Kampala wano nomugamba nti baseeka nti tubatuuka nti bya Allah nti abaana basunsula ilmu basiraamu omubaka bw'ayogera bakugambyeyo gonda wadde kikola ki kikontana nekyoyagala gonda atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum muleke okwonoona emirimu gyammwe kitegeeza ki nti bw'otogondere Allah bw'otogondere mubaka oredde emirimu gy'okukikoze eki kyeyagambye nze ngera gisazaamu mugyonoonye wala tubtilu a'malakum temwonoona emirimu gyammwe ekimu kubitta emirimu kulaga mputtu na bujeemu Allah tomugondedde omubaka tomugondedde emirimu ogenze gyoyonoonera oba otegedde nga naawe omuzadde bwanagaa mwana wange tusaagala oyonoonye ekyansizo sente nziina naye beera omuwulize gyendi ojja kuyitawo mu maaso eyo nja kukuyamba leka kweyonoonera kyansizo kyansi zaffe tuzitta tutya kyansi tuzitta singa tetugondedde ki kyansi z'okuyingira ejjana zifa zitya batubagulizaako nti kasita ojeemera Allah n'omubaka oredde kyansi z'okuyingira ejjana oba ozizanyiddemu wala tubtilu a'malakum muleke kweyonoonera mirimu gyammwe nga mulaba tukimaze ekyo inna alladhina kafaru mazima abatakkiriza akaddiŋŋana abakafiiri buli twogera kigambo bukafiiri mutulyanya atali musiraamu so nga ate mu basiraamu mulimu abakafiiri abazito temwina masabo temwina abasiraamu bemumanyi balina masabo nze nno mbamanyi era nga tubeera nabo era nomala oyogera ku ssawo agande naye atandise ebyokubuulira ng'ebyabanne waliwo yanga nti seekankata asomesa bulungi naye egenda nayingiramu mu bya Buganda ebya Buganda bye byamuntu ebiki mbwe abalongo baboogera wano mu Buganda boogera ku balongo abayimiriddeko edduniya eno wallahi ng'omulaba bambi kimbuyege talina kyamanyi mu busiraamu asaala tatuulako we basomeseza ddiini kumugjamu balongo twetaaga tubakuggyemu bw'ozaala abalongo leka kweraliikirira nnyo bagenda kukutiisatiisa abalongo bagenda kukwokya edda we tukulidde twalabanga abantu abokyeddwa abalongo mwemwe abalabako
enze neewuunya bamwe mwakulira mu nsi ki nze saakulira mu Uganda ebiseera ebisinga obungi naye bye nalaba bisinga byammwe abaalinga wano temulaba ku muntu ayokeddwa balongo ate kati musirike mbabookya bati nammwe ne mukkiriza ekyo abatodde ku ashahadu oluwumu muluyise balongo bintu byammwe byawano mugende mwefula nga batabimanyi kamwe balongo bamwoja abo nti alabika oba yali nyamba linye yakola atya teyabamala ebyekifere kati abantu bali ku TV banoonya akawanga akabuze mukolaba kakola eki la yusminu wala yughni min ju' kawanga kabuze abantu bakanoonya waliwo n'ebyoto ko tekasobodde kugaa nti muntwala kakulu nnyo n'abakatutte kabadde mu mbuga 10 waganda simanyi mulaba TV nyinza okusomesa ebintu nga nninga yaba TV endala bibeera kubukedde abatalina TV nabawa amagezi temuddeeka walinza egenda okuyita mu paaka nga waliwo abantu bayimiridde ku mulyango balaba bannammwe balaba wali ate nga bantu bakulu aleke kuddaka nga talabye awo mu paaka awo waliwo abaana balina ekisa babaleka abantu ne balaba tebabajjaako sente TV za rais ebyoto tebyasobodde kutaasa kawanga mulimu amagi mulimu amafumu tegasobodde kufumita babbi batwala akawanga astagfirullah alazim nawe okyanoonya akawanga osobola okukanoonya nga obadde mu kiko ekyo era bakanoonya bukuratan wa asila laila wa nahara sirran wa alaniya kaya basiraamu mulimu n'abaganda abalumu ennyo oyo kabaka bwe tugwa mu ssiga omwo akantu ako kakulu nnyo muki olaba abakazi bali wali nga balinga batabi'i tabi'in bali ku ibada kawanga kabuze bakanoonya mmwe mulabye nnyo ya ayuha alladhina amanu atugambye inna alladhina kafaru maziba batakkiriza wasaddun an sabilillah babeera nga bateeka emiziziko mu kkubo lya Allah tebaagala busiramu butambule thumma maatu oluvannyuma ne bafiira ku mbeera eyo wahum kufarun nga bafudde bakafiiri Allah agenda okuteekawo ekinene agambye abakafiiri mwabasiraamu abakyalina amasabu abasiraamu abakyakuba ebitabo abasiraamu abakyalagula abakyalina abalongo mu bitanda inna alladhina kafaru mazima abatakkiriza wasaddu an sabilillah nemuteeka emiziziko mu kkubo lya Allah balagira kumusaba mumusaba balongo thumma maatu nomala okatyaba nyoketyabira nofa wahum kufaru nga ddala mbutuufu bakafiiri falan yaghfira Allahu lahum Allah kakibe kitagenda kubasonyiwa masabo gewamu ate manyi mugalina ebibbo ebirimu wansi mu bitande birimu emwanyi birimu amagi kali mwatasala amagi nagalabyeko mu ssabo lya Ssaabasajja abalina amafumu tugalina agafumita ebisolo byokwerinda naye waliwo amafumu ag'ebyobuwangwa abakyalina enfuvu nti nsego baasiba olufuvu abalina kakiki bwatyo nomala ofa n'ebifuvufuvu byebyo nomala ofa n'ebibbo byebyo nebakebera nga wenoofudde kanyale Allah agani falan yaghfira Allahu lahum oyo temusomeranga eddwa ya 40 Haji Ishaaka mumwetegule abantu tubatwala okubaziika nga tubayisa ku masabo gaabwe noga nti bannayo tabadde nansonyi lino lyani
njirirye abamu bahaji babeera nago naye nga gali mu nsozi eyo si kulwanga basheekhe bana beetawulatawula ku dduwa mu ramadaani wano bagalaba gali mu mwanyi wala olwo bakwano gwange lumu bagende wa haji omu mugagga Sheikh Abbas wa ndoza tewaliko naye oleka waliko zika story gwa nnyumiza bagenda baba tagala eyo mumwanyize mugagga ide mwanyika neyika ne bagwa ku kabutu wesabo ali eyo wala sabo lya haji sija muga alinya temutya naye nga temwena mumumanyi haji alina esabuli yagenda ne Makka liri eyo n'abaana be balimanyi otwalangayo banno ne balirambula inshallah si mu bubi wabula nga bagenzeyo kuyiga nga kulambula bwe tugala tulambula ejindi ku Nairo netuvayo okulaba ebyewuunyisa Allah agambye nti omuntu afiira ku bukafiiri nga ddala mu butuufu kikakafu afudde mu kafiiri oyo sigenda kumuddira saba Allah atutte nga tuli bakkiriza wala tamutunna illa wa antum musabe Allah aleke kubatta okujja kwa atutte nga tuli basiraamu saba Allah atutte nga tuli ki naye yeweredde abalifanga bakafiiri tagenda baddiramu. Naam aya eno abesula eno tugenda gimalako naye bwe yali etandika abajjukira yatandika natulagira bwetya bwe tujja okweyisa mu lutalo yetugamba nti bwe tubaala nga tusisinkanye n'abatakkiriza fadarba riqab tubatemeko ki si aya esooka we zigamba tulina okubalwanyisa kubajjangako ensingo okutuusiza ddala we tulirabanga tuba tudde ku nfeete tuba nobatuusa ku nfeete tulekeraawo okukola ki okubatta tutandika okubawamba nga tubasiba ku ki fashuddu lwathaq mubasibe ku ki ku miguwa fa imma mannan ba'du wa imma fida aya bwetu bwetandika aya zitandika bwe mumala basiba ku miguwa kamanda atunulemu balaba nga basaana okusonyiwa abasonyiwe bagende nga tebalina kibatuwadde wa imma fida abalala benunule alinawo kyalina wakituwe bwekiba kijja mukumuta tumuta agende si bwe twagamba kati agenda kuwunzika ng'asamalayizinga ensonga y'olutalo ng'aga nti wala tahinu temwenafuya temukola ki temwenafuya basiraamu temweteekamu okwenyooma ne mwenafuya watad'u ila salmi mwe kennyini ne mukola okusaba eri abalabe bammwe muteekewo embeera y'okutegeeragana salmi embeera ey'okuteekawo emirembe bwe lubanga kulwana twagambye batulagidde kubalwanyisa okutuusa ng'olutalo tulutudde ku nfeete tubateeke ku miguwa be tutatubate abenula bennule naagamba nti basebo sitaagala mwenyoome mwenafuye lwaki ebiseera ebisinga obungi si mwe mulwana ani alwana Allah yagamba omubaka nti wama ramaita idh ramaita walakina allaha rama gwe bwe wakanyuga tolowooza nti gwe wakanyuga Allah ye yakanyuga saagala mwenyoome mweteeke wansi mwemalemu amaanyi mwenafuye mutuuke okugamba omulabe okumusaba nti tuteekewo embeera ey'okuleeta emirembe wa antumul a'launa nga mukimanyi nti bulijjo mmwe mutuula ku nfeete singa mundera bakkiriza mmwe mubeera a'launa mmwe mubeera a'la kitegeeza ki bulijjo mmwe mubeera waggulu mmwe baawaggulu tekikoma kubeera nti muli baawaggulu ti mwina sapoti wallahu ma'akum mukikakase mufune yakini nti bwe mubeera mu bato Allah abanammwe
walan yatrakum a'malakum Allah tagenda kendeeza ku mirimu gyammwe ajja kubasasula musera bw'oba ofudde ojja kufa osasulwe musera Allah tajja kukulyazaamu oba tuli ffenna Allah agaye nti mukimanyi ndi nammwe ate mukimanyi mwe bawaggulu saagala mukolewo embeera eraga nti musaba abalabe bammwe okuteekawo embeera ey'okukkaanya era bw'onooba otuuse ku ssula ate egenda okuddirira eno ejja kukulaga suratul fath sula ekulaga nti bwe tuba twewaddeyo obuwanguzi bwe tutukola ki bwe tutuukako Allah subhanahu wa ta'ala tuganye okwenyooma naye lwaki mulowooza twenyooma ennaku zino kiva kuki si ffe bakkiriza be baayise abakkiriza be baayise bye bali quality ey'abakkiriza abatalina masabo ey'abakkiriza abatya Allah ku ngulu ne munda olwaliro ffe tutya Allah ku byambalo ne ku nnimi naye nga munda ekiriyo kirala Allah yasinga okumanya Allah subhanahu wa ta'ala tatunuulira byambalo byammwe walibaasu taqwa khairun ekiri ekyambalo ekya taqwa kyekisinga obulungi fatazawadu fa inna khaira zadi attaqwa taqwa eri entanda eyannamaddala ye Allah gyatunuulira bw'agirabanga eri mu ssera akukolera ebiri mu ssera bw'alaba taqwayo ng'atemuli bino byolimba abasiraamu oba ntegerekeka Allah akutunuulira nga takutunuulira ku ngulu tatunuulira bifaananyi byaffe era olwomubaka bwe yali annyonnyola yagamba attaqwa haahuna taqwa eri luddawa mu kifuba weebeera tebeera ku ngoye taqwa si yakwambala noga nti wallahi omusajja oyo muttaqi ayina ejjuba etukula Allah si byatunuulira ayina ekitambaala bw'akisiba ku mutwe kino n'akisitwira wano n'akwata omuggo n'aseeka ku galubindi n'olaba nabbi eyo si ettaqwa attaqwa haahuna ettaqwa teri kakaaya taqwa eri nabbi yagamba eri mutima Allah gwatunuulira era n'obulwadde bubeera luddawa fi kulubihim maradun obulwadde bubeera ki obutali bumativu mu busiraamu babulabira eri mu mutima Allah yo obulaba nti fene Allah enkolagana nnafu lwaki takuwa zaalegeza lwasigaza zino ez'okuba amataali ne munyeenya we tukulidde agikagga okimanyi bulungi bataata baffe bano baaji Ishaaka basheekhe bwabwe baabasomesanga kyetaali kasita bagezaako ne baliwunyako be pa n'otandika okunyeenya twalabanga bamaama baffe ne bannyinaffe nga beenyeenya baali banyenyaki mazambi olidde yabbye engato za munne akyazirina neeka gyeziri mbw anyeenya amazambi gaffe nanyeenya bwati nadde eno nanyeenya bano bamashayikhe bakola kano ak'omu kifuba akalinga akawujjo baba bawujjaki ebyobufere gwe naawe mu bwongo obwo okakasaba Abubakari bakolanga bino byebigendo bayingiza ejjana ne banyeenya ku ddyo ne banyeenya ku kkono swalla ala nabi allahumma salli sallim alayhi Abubakari balinga mu ebyo babalagira buteewaayo ffe tulina obusiraamu nga omu ku basahaba yazuukidde n'abulabako atuzaamu ashahadu mwe basiraamu b'omulembe guno nti awe basheekhe baffe ashhadu an la ilaha tudda mu buto si bwe busiraamu bali bwe baayina buno obusiraamu bwaffe bulimu n'okusala endongo waliwo omukyala ayimba obulungi ennyimba za kaswida bamwitaani sabuwa muteeka okubanga wallahi mumumanyi ani tesera nnyo bigendako ebyo bamwitaani sabuwa natolo balabiranga ddala nga mukannabbi Khadija bebaseeka bamwe astagfirullah
otwali atolwato buno banyani kuba ye sahabiya kwetukyayina olwalo nga Aisha radiyallahu ebyo mulimu. Allah agambye nti saagala mweweeyo muterebuke mugwemu amaanyi. Agenda kuwunzika nga atulaga nti okufa tekyali badde nnyo kintu, kubanga ffenna tujja kukola ki. Omu ku batabiina yagamba yali ani Said ibn al-Musayyab, emanzi jukidde bwentyo nti bamubonereza waliwo Hajjaji yamubonereza nnyo. Abamanyi ebyafa by'obusiraamu bamanyi Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, bamumanyi mwatiikirivu nga Mwanga mu Buganda. Hajjaji yabonereza omusajja oyo n'amutulugunya nnyo, yali muttaqi naye yagamba nti walastu ubali, nze sifaayo hina uqtalu musliman, kasitaba nzitanga ndi musiraki sifuddeeyo nga nfudde ndi musiraamu ebisigadde tonyumiza. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, ku saidi kijemba ngwiriddeko, oba ngwiridde mugongo oba kifuba oba mbirizi, nkasitama nga ngudde ku lwa Allah, ekyo si kifuddeeko. Naye laba omuntu ng'ofa miggo, okufa yes babiri, ono afudde fi sabilillah, gufudde miggo wadde otwala embuzi y'abandi, mirambo giri ebiri. Tusaba Allah alongoose munda waffe okusinga kungulu waffe, naye munda wazibu kubanga abantu tebalabayo. Ebiseera ebisinga obungi abantu gye batalaba omuntu tatera kulongoosaayo. Oba mwali mukigenderedde, omuntu afa nnyo okulongoosa abantu bakola ki. Kyovula bahandaweya zaffe tezitera kuba za mulembe, so nga empale zaffe kungulu zaaki. Era katunomaloga nti bajjama nti kati buli omwali wano temuddeeka andaweya bazeetaaga wano, seeka agenda zifuuyira waliwo obuuka obwazze, haramu teri agiwaayo. Lwaki? Zitunula irresponsible, buli omu yamanyi bwakambala. Naye kungulu laba sahaba abamu amakugunyu wekali nga gayuzaawo, ye yakamanyi bwakayisamu okugulu. Abantu gye batalaba omuntu takola ki. Abantu basobola okumwa ebirevu naye ng'ebundi bujjo teri alabayo, kale hakki yatambula nayo oba mutegeera. Kyokulaba nga stokisi zitera kufa obugere, ekigere kisajja naddala kwengeji kiri ekiwanvu, eno waggulu watera kuba walamu. Obugere busatu nga bwayuza dda we bubeera, stokisi azamba tafaayo kubanga eno walamu. Ndoza ebintu ebyo njogera mu birabo. So eri watalabika tewatera kuyonjeka, naye tuyonje munda waffe. Allah jasinga okukola ki, kubanga yali akoledde abanene ng'alabye munda waabwe nga wayonjo, n'abakolera ebinene. Gero sobe Suratul Kahf olaba abavubuka, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum. Abavubuka abo abaasobola okuba abasiraamu bakyusa ne sisitimu y'entambula y'enjuba. Allah n'abeebasa emyaka emeka? Emyaka 300 sinina wazdadu 9, n'abongeramu n'9. Genda weebake wiiki emulabe bwono bwofaanana nga nange nina imaani y'abashaabul kahfi weebikke, olabo batooveeyo ng'owunya. Imaani yo tekusobozesa kuweza wiiki mu buliri. Naye bali agamba watahsabuhum aiqadan, wasobola okubalowoozanga nti bakoze eki, batunula. Embeera zaabwe bwe batunulako nga abatunula, wahum rukudu, nga bakoze eki, to the extent nti ne imaani yaabwe yagenda nesesetuka netuuka ne ku mbwa yaabwe, wa kalbuhum basitun dhira'aihim bilwasit. Daba imaani bwezingiddemu n'akabwa ne kasigala nga kajja kwogerwako ila yawmil qiyama. Imaani Allah n'akyusa enjuba ereke kubookya, n'abazza ku ddyo, wanukallibuhum dhata alyamin wa dhata alshimal wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasin law ittala'ta alayhim, singa wamala n'obagwako nga tobategedde, lawallaita minhum firara, waalikyuse n'okuba ekikumi, walam li'ta minhum ru'ba, nga wenna ojjula entiisa ng'akwatiddwa emandwa. Emandwa roze mubitegeera.
astaghfirullah alazim. Ekizibu kye mwina oba muli baggwanga ki? Singa mwasoma Obuganda, ebitabo bya Buganda ne mubitegeera, kyali bayambye nnyo. Mbuusabuusa nti omuntu osobola okusoma olumbe. Ekyo nkibuusabuusa. Ng'olina Obusiraamu, mbula Obusiraamu bwe tulina 3:5 n'osoma olumbe ng'olusoma mu katabo, nga bwe lulina okwabizibwa n'oddayo n'olwabya. Naye obuzibu we buli, n'abazaabya tebamanyi kye bakola. Tebakimanyi. Era bwe batunuulira bwe nti mwenna mwabya naye temumanyi kye mwabya. Era kyatandika kitya, era kiteekwa kuba kitya. Naye singa okisomye mu Buganda tekikwetaagisa na kusoma Luwarabu, okivaako wekka. Era bwe mwakisiramu ne mukiteekamu ne Qur'an. Simanyi oba ebintu ebyo. Muddeyo musome ennono ya Buganda, mukwabya olumbe, tekijja kwetaagisa kusoma hadisi yonna, ojja kuluvaako wekka. Gatuwalya gentululeke, ojja kumanya tuli ku bicupuli. Naye sirowooza nti mufuna omukisa ogusoma ku bintu bya Buganda. Allah agambye nti innama alhayatu dunya, mazima obulamu bw'ensi buno bwe mutayagala kuvaako. Ani ayagala okuvaako? Wallahi taliyo. Taliyo. Buli muntu alemedde kuno. Insha Allah nyinza okubaawo enkya. Insha Allah. Toziikanga kusinga myaka. Okuziika kwo gw'osinga emyaka kitegeeza ki? Akusinga emyaka bw'omuziika kaliro akabolero nti bwenjituukamu nange nkola ki? Gw'osinga bw'omuziika weebaza nange naalikoze eki? Naye wallahi waliwo ekigambo ekikulu, simanyi oba mwali mukirowoozezaako. Mukiwulire Allah waagamba nti wattaku yawman, okucakala mucakale, amazina mugakube, bamalaaya yesi, endongo maulana. Naye wattaku yawman, mu nnaku ezaali zibaddewo nga n'ez'ekiyaamu ozitwaliddemu, n'ez'okunsi z'owangadde tyamu olunaku ki? Lunaku ki? Turja'una fihi ila Allah. Ne bagenda okutandika okuzingazingako ng'abagenyi abakyadde ewammwe bakyaddewo ku lulwo, nga gwe bakyalidde weebase mu nsonda y'ennyumba, bataddewo ne kateni ey'okuwa ekitiibwa. Si yakwawula basajja n'abakazi, yakwawula mulamu n'abafu. Ng'ekitiibwa ky'olina oli honorable. Honorable awedde emirimu agenda okusisinkana Allah. Nga tokyaddeyo okutambula ku nsi kuno yadde ekigere n'eki. Engatto ozirina naye nga tebayinza zikuwa. Amakanzu mu wasiza weegali naye nedda. Certificate ozirina tekuli egenda kukugasa. Sente ozirina naye tekola ki? Oba mululowoozaako. Olunaku olwo luzito oba si luzito? Lusinga kumenya balamu oba afudde? Wattaku yawman, ti olunaku lwe bajja okulanga nti Sheikh Nkata afudde. Yeekanga naye oneekangira eddakiika mmeka? Bwe ngamba Nkata mbasiga amayirwa nti yatuuka dda n'okufa, ngamba ggwe. Wattaku yawman, muti olunaku olwo turja'una fihi ila Allah, bwe bagenda okugamba nti kati tusindiikirize ekyetere tukitwala eri ani? Allah ogenda musisinkana otya? Agenda man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Omuntu ayagala okusisinkana Allah ne Allah baamwetaaga okumulisiivinga. Naye omuntu bw'atama nti ngenda wa, ne Allah agamba temuleeta. Olunaku olwo luzito nnyo, lulimu steps. Maiti emaze okunaazibwa, tumaze ogizinga, tusaalire, musitule, muleete teeka akadongo. Wulira ekitiibwa ekyo kyonna byonna bakolera bukolezi. Mu bisinga okubeera nga bibadde bikutawaanya ku nsi kuno, ebyapa by'ettaka tolina kyotutte n'eki. Abaana bo bwe tumala okuziika nga bakuŋŋaana bonna gw'oyagala ne gw'otoyagala ne batuula mu ddiiro, ne bakakadde emmotoka eriwa ne giteekwa. Ate n'emmotoka mekani 7 zeetwa.
ayogera ani mukulu wa kikoba imam whatever ngagwe mubiretu ngati mumulabanga nakumulaba kuulu mulete ebintu bimufuwano ekyapa tyabadde n'ebyapa 7 kyotyo katukoze tutya ajja teyayagalako ekyapa eno enju wano waali buli mukazi waali wawe batandise obbiga bananga toyina kyotutteko n'ekimu ebibadde bikola ki bikutawaanya jangu osale nti sheekhi tukola tutoba kati bakuyita kupambana waliwo omuvubuka yayimbye oluyimba kupambana sebo jangu osale nti tupambana Allahu akbar mupambane naye wattaku yawman abapambanyi mwalitidde olunaku turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin buli mwoyo bagenda kukusasula musebe tumalize naye innama alhayatu dunya laibun mazima obulamu bw'ensi buno bufaanagana omuzannyo gw'omupiira njogedde omupiira kubanga buli omu agumanyi si we kiri waliwo abatazannya ku mupiira bw'oba tewaguzannyako oba odd man out tewabyewuunyo omuzannyo gw'omupiira nga kubadde mulungi kubaako reefu si we kiri reefu aba ne kaadi mmeka 2 eya yero bagiwaani azanye ki naye ng'akyalinamu kacyansa kakola ki kuwoninga kuwoninga luzungu abantu bafamu bakulu olira ekulabula nti zanya bulungi naye obulamu bw'ensi buno reefu ayinza okuwa yero n'agamba ozanye bubi tewayambadde kapiira genda ku ARVs eyo yero ARVs agikawiso zimanyi ozanye bubi tewagenze na kapiira genda yero kwata ARVs eki zempeke zetuwa abazanya obubi abeerabidde abazanya bakuba endobo munaamusambye mu kifuba kwata genda kumpeke naye okyalinayo kacyansa akazanya naye bwozanya obigana kwa red bwozanya boddamu n'ozanyisa amalala reefu akuwaki totera kutuula wano oggulu abatuula wano essimu bwe zivuga bazijjako kaakati ekyakiyize gwe bawadde reedi abeera luddawa baba bamugambye kolaki kugira nga azanya aba akolaki basi ozanye bubi kwata reedi wali olabyeko kubafuluma mu duniya bakufulumya nti ozanye bubi kwata fuluma abaga nti wattaku yawman turjauna fihi ila Allah mutyo olunaku lwe bajja bafulumya mu kisaawe aba basindikiza muzanye bubi ekyo nkirese sibagambye nti aya bwekola abategeera mutegedde ebisaawe bibingi waliwo ebya volleyball waliwo ebya netball nenze ngenze ku football Allah agambye nti obulamu bw'ensi muzannyo omuzannyo tekubaako time tuzanyira dakiika mmeka first half eba yameka bwowezanga emyaka 4 manya nti ozanye rawundi ekolaki ogenda mu second round kiba kitegeeza ki nti 45 olugwako okolaki guwedde oba muzanye mutya tulekerawo juzi twasoma aya ng'egamba emyaka emeka awezaana nga tonnagaggawala leka kwebonyaabonya nnyo bive mutandika kusaala n'okwebaza bw'olinawo ebisigadde ogenda kubba bakukubire bwereere kasi towezaaga nga tonnagaggawala haji tandika okusaala kiyamulayiri obudde buweddeyo abalina 3 mukyalina chance fe abaana kati twebaza buki bw'ogaana okwebaza n'olemerawo olujja ddugwamu kati haji ono omulaba ne bwaba mugagga n'asimbe basu oba kamunye wali haji Ishaq kampala mugirinye yono mugirinye abatwala
abapoliisi bamuyita buyisi muzeeyi Sokojji ne bw'aba yina bifaanana bitya nti olaga wanu batwala Kampala bagandi ba mumutwale ku poliisi agira awummula lwaki bamutwala kate moroka yiye lwaki ayina yero ayina red wummula yazanye amala retired. Kale obulamu bw'ensi bulinga muzannyo, omuzannyo guyina timekeeper, waliwo obiseera, waliwo enzanya amateeka. Bw'osanya obubi n'ensi bwefaanana. Tulinako ebiseera bigere, tulinako mukama waffe yatuleeta ku kisaawe kuno, kuliko abajja okuteeba bafune ebikopo, kuliko abagenda okulemwa bafune ekibajjaamu. Dunia bwefaanana. Kuliko abajja okuvaako successfully nga bawangudde, kuliko abajja okuvaako nga biganye. Allah agambye nti walahawun. Allah wallahi byagala okufaanagana. Kwegayaalizaako. Abantu batuuka ekiseera n'ayagala okunoonya ebintu bye yeegayaalizaako. Naga nti olwo oluyimba lunteereko, n'olwo lunteereko. Teye waliwo essaawa awo abaagoyeza akawunga nga yeegayaaliza ku ki? Enaagoye eno bwagira ki? Bwawerekera akayimba kali. N'obulamu bw'ensi bufaanana. Ekiriko ekikulu ennyo kunoonya bintu bya kukuwummuza. Allah n'agamba nti wa in tu'minu, naye singa mubadde bakkiriza, watattaku ne mutya Allah, yu'tikum ujurakum, ajja kubawa ki? Empeera zammwe mujja kuzifuna musera. Yagambye nti wattaku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin, buli mwoyo tujja kuwa musera. Agamba nti wa in tu'minu, singa mubadde bakkiriza. Tuli bakkiriza oba nedda? Tuli bakkiriza. Watattaku, kubukkiriza bwammwe ne muteekako okutya Allah oyo gwe mukkiririzaamu. N'oga kino naali kikoze wallahi naye Allah nandaba atya nga nze nkoze kino. Obukkiriza bwo bukkiriza Allah. Bw'omaze okumukkiriza n'omutya okubeera nti toyagala akulabe mu kifo wootateekwa kubeera. Nabeera ntya nga nze Allah ndaba nga nyambala kondomu eno ku malaayo ono. Mukyala gwe nti sente zitwali naye ngenze. Salaamu aleikum. Obadde omaze okuyingira mu lodge n'ogaana naye ya Rabbi nfunye ekizibu ku mukazi nti ate kiki? Sente nzikuwadde naye salaamu aleikum. Waliwo andaba. Nti galawo nti waliwo andaba. Anta abudallaha ka'annaka fa in lam takun tarahu. Oyo omukyala tamulaba naye gwokoze eki? Okakasiza nti owaye waliwo atulaba nkyataani eddirisa tewalisibye ndindi sibi kati nigiteeka nkitaddewo nti oli mulalu nti bandaba. Alowooza ni abaakulaba alina takuwa muli amulaba nti ne bwe yeggalira Allah asigala akola ki? Ono alina takuwa 25 ku 100 agandi naye olowooza batulaba. Bw'atunda ku ddyo ne ku kkono ng'alaba siiringi n'agamba masha Allah bismillah. Eba bismi. Neko haram basomera ku bismi ajikaweza. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Muzi soma haji. Allah agambye nti wa in tu'minu wa tattaku yu'tikum ujurakum. Bwe munakkiriza kikisooka ne mutya nze gwe mukkiriza nja kubatema empeera zammwe wala yus'al wala yas'alukum amwalakum. Allah tabasaba oba omubaka tajja kubasaba ku mission gyakola ku mulimu gwakola ogw'okubasomesa tajja kubasaba ki? Sente. Nabbi asaba sente. Awo nno abawalimu we baviiramu, abawalimu abasika b'abannabbi awo we baviiramu. Ebiddawo tebikola ki? Tebyenkana. Kati abawalimu bwe tubasomesa nga baga nti sheekhe ono kwe mwaddira mu ntebe nga yali tasaba sente. Namwe musomese busomesa amasomero ga Qur'ani. Qur'ani bagijjako sente. Oba mwali mukiwuliddeko nti Qur'ani tegibwako ki? Sente. Ekyo kiva mu abawalimu bagenda ne bagamba tuli basika baabaki? Baba nabbi. Nabbi agambe wala yas'alukum
tajja kubasaba amuwala ku sente zammwe. Temusaba bazadde abawali musaba sente oba temusaba? Muli basika baani? Naye omusika akola ki? Omusigira amala bitono. Mutuwe sente. Oli ye yali tasaba ki? Naye ffe tukola ki? Ffe tetuli nabbi. Olidde ffe tusuli basika tulina ke twasikako okwo katono kuli siina ina tetwamusika. Bagandi muli basika ba nabbi mashallah mulya baseka balina edduwa zaabwe n'enjala tebaluma. Basebe enjala etuluma era tulinga mmwe. Allah agaye nti iyasalkumuha singa sente ezo baali bazibasaba fayuhfikum singa mubaka yali abasaba sente ng'abatulugunya n'abeera nga tabaweeza abapeeka buli kaseera tabukhalu bwalikedde ku makya ne mukola ki? Ne mukodowola. Omuntu tayagala kumupeeka jo wamusaba haji ekimisala kiri mu nsawo yo mashallah nakuwetaano ogandi haji nga jjo mashallah haji nga bulijjo mashallah alo omuntu mu bintu byatayagala kwe kumusaba ngo tomuweeza asabwa nga tomuweeza n'asanyuka alyo Allah musabe ku zuhuri musabe ku asiri musabe ku zuhuri ikimusanyusa naye omuntu yenna gy'afa yenkana kasita akupeeka n'akubeeba ekiddirira kwawukana. Omubaka ababaka ba Allah bonna tebasabanga ki? Singa baalinga basaba buli kadde abantu balikodowadde wayukhrij ekyokubiri kye twalifunye mu mmwe mwalifulumizza. Omubaka oyo yali badde nga bw'aba tabaweeza nga buli ssaawa abapeeka mwalikodowadde ne mutuuka okuba nga temukyawaayo. Ate ekyokubiri wayukhrij embeera eyo yalifulumizza adghanakum obukukuuzi bwammwe. Eno si ddiini bizinesi bannange mugira bamupya abaani abalyogedde ebyo. Abantu balifulumizza bwe bakwese munda mulimu embeera kubanga abantu bonna yadde basiraamu olya naye era mubaamu abalina obuki obulwadde bwabwe. Obulwadde obwo singa omubaka yalinga abapeeka buli kadde abamu ku mmwe mwali bufulumizza nga muwulira temukyasobola kwefuga ne bulabika ku ngulu ate ne muswala. Oba tuli ffenna bannange essuula eyo tugimazeeko obudde tubulina bwo benkulu yeggwireko ddala. Ha antum yemwe haulai abo bwewo ha antum haulai yemwe abo tudauna betukowola buli kaseera litunfiku fi sabilillah. Buli kaseera tubakowola mwe abasiraamu yemwe abo abasiraamu betutulugunya buli kaseera nga tubagamba tya litunfiku fi sabilillah. Muweeyo mumaze okusaala muweeyo tubakowola buli kadde naye nga sente si za mubaka nga musaala gwe wabula kuyimirizaawo ki kubo lya Allah litambule tubakowola. Faminkum ate naye mummwe wadde nga kyebabakoowolera kigasa mmwe nga era kya Allah. Faminkum man yabkhal tulabamu mummwe abakodowalira ddala nga tajjikako kake. Allah mu bintu byatayagala bwe bukodo. Eriyo omuntu ataliibwako kake. Faminkum man yabkhal tusanga mwate mummwe tubakowola muweeyo fi sabilillah. So temuwa nabbi musaala nedda. Omusaala gw'omubaka ajja gusanga eri Allah eyamutuma naye tubakowola mmwe kennyini buli kaseera muyimirizeewo ebitambuza obusiraamu. Faminkum man yabkhal kitwewunyisa mulimu abakodowala. Waman yabkhal mbategeeza anaakodowala fa innama yabkhal an nafse aba akodowalidde mwoyo gwe. Olide aji muwulide akodowala owokodowalidde ki? Kubanga buli wowaayo gwofunamu buli wokodowala gwofiirwa. Olwaleero oziyina enkya tokola ki? Olwaleero bw'oli enkya tokola ki? Leero oli mulamu enkya oli ki? Mulwadde.
waayo nga tonnalwala, waayo ng'okyalinawo, waayo nga tonnayavuwala. Tulaba faminkum man yabkhal, mummwe tulaba muli bakkiriza tubakoowola mujja ne musaala ne batula kabina be. Waman yabkhal yeerabidde nti akodowala fa innama yabkhala an nafsi, aba akodowalidde mwoyo gwe. Wallahu alghaniyu, mukimanye okuva na leero nti Allah teyeekuya ssente zammwe. Allahu alghaniyu, Allah teyeekuya ssente zammwe, talina kyazaagaza. Kuba ne bwoba toliiwo obusiraamu bukola ki? Ne bwofiira ddala nga toliiwo totale wafudde, obusiraamu busigala bukola ki? Allah agamba wallahu alghani, Allah ye mugagga, wa antumul fuqara, mwenna muli baavu. Muli baavu oba nedda? Allah nga yagambye kwavuwaza waliwo olunaku. Nga yagambye kwavuwaza tiwali lunaku. Ogenda mugenzi wali mu ddwaliro baga nti ensigo zombi ndwadde. Ninga wallahi ate nnamu ekyuma kirabye bubi. Bakutwala ekamunaga nti oyagala kgenda India. Okutuuka e India baga nti ensigo zonna nnamu. Ninga wakakozesa miliyoni 10. Ate birimanga nna ate ndwadde nti kitegeeza ki? Oyavuwalidde mu bulamu, toli mulwadde. Allah nga yagambye kwavuwaza tewali tebuziba. Bagamba bugambe nti haji nti ye kirabika omutima guliko ekituli. Nti kiki? Nkuliko ekituli. Kati nkikoze nti ababiziba nikitaka miliyoni 6. Haji bagamba miliyoni 6 oziwaayo ne bw'otunda essaati zo zonna otaddeko ekibanja n'ekitanda kyo n'osula mu ntaana toziwezi. Kati Allah agamba nti mwe muli baavu, bwe mbatunula muli baavu. Tewali alina ssente ku nsi wano zisobola mujjanjaba. Leero nno bwekigattako ate Abafirika zaali nnyo bunnyo. Tewawulira omukazi yafa wano 15,000 mu ddwaliro ly'Emityana, mwamulya ku mawulire. Baba bamusaba 15,000 n'agamba nti siina ssente. 10,000 olwokuba mwasoma enzungu kati musabe 15,000 zenzijjewa 10,000 si mitwalo. Allah ate nno si oyo yekka ssebo, kati waliwo wano atudde nga wallahi tannalya kyamisana, wabula atunda butunzi bwati ali mu Ramadani yatandise eddeeyi. Agamba nti wantumul fukara, Allah goba okodowala wantumul fukara, mbamanyi mwenna muli baavu mwenna. Atukudaalira oba tuwulidde mazima? Ndimu yagamba omubaka alamu yagidika yatima, saakusanga ng'oli mulekwa gwe. Naga wawajadaka ailan, saakusanga ng'oli muki mwavu, fa aghna, ninkuwa ku bugagga. Wallahi tuli baavu, tukakase ntuliki n'okesa ku macanga enviiri zaakuvuddeko ziri wansi ku piroyo, otandika okwambala enkofiira naye nga mu butuufu oli mweraliikirivu. Dokita naga nti wage webaseyo zina nti zonnanga kwezi ate okolokose tekuli n'olumu. Subhanallah, genda mu kyuma e Kampala ziri ennene, baziyita batya sikaani ennene, oteekemu omuntu bagulabe nviiri buviiri nga zagenze. Allah agaye muli baavu. Wa in tatawallaw, naye bwe muneesulyayo ogwa naggamba, mbabuulidde muweeyo ekkubo lya Allah litambule, muweeyo temukodowala. Muli baavu mbamanyi, nze ndi mugagga ekyo nkimanyi, naye muweeyo eddiini ekole ki? Naye wa in tatawallaw, bwe muneesuulirayo ogwa naggamba ne muganda okukola bye mbagamba, ne muganda okuwaayo, yastabdilu qauman, ngenda kubawanyisaamu abantu abalala mwe temugasa, temulina mugaso. Babagamba muweeyo eddiini etambule muganye, mbagamba bwe munaawaayo mujja kufunamu, naye mwekodowalidde temulina mugaso. Stabdilu qauman ghairakum, ngenda kuleetayo abantu abalala batali mmwe, temulina mugaso. Lwaki mubeera ku nsi? Thumma oluvannyuma bengenda okuleeta la yakunu amthalakum, tebajja kubeeranga mmwe, mwe muli bifaananyi, tebajja kubeeranga mmwe, bajja kubeera nga balwana bulwanyi okukola ki? Okuwaayo. Olina ettaka bakugambye waayi akataka bujjako 3/5 bazimbewo omuzikiti, nti nze muzzukulu wa Kamata ayebase Butambala ow'omujungute wallahi subhanakallahumma wa bihamdika.